Oluvannyuma lwa Paalamenti okukola ennongoosereza mu mateeka g'ebyokulonda ku Lwokusatu lwa wiiki eno, ssentebe w'akakiiko k'ebyokulonda Yinginiya Badru Kiggundu alangiridde nga bw'ayongezaayo okwewandiisa kw'abaagala okwesimbawo ku bwa pulezidenti. Tubadde tujja kusunsula kutandika ne Mande eno ejja nga 5 omwezi guno ne 6 omwezi guno, naye kati tukyongezaayo okusinziira ku nkyukakyuka mu mateeka. Tukitadde nga 3 ne 4 omwezi ogw'Okumi era mu kifo kye kimu e Namboole. Wabula okwongezaayo ennaku z'okwewandiisa eri abo abaagala okwesimbawo ku bwa pulezidenti kitegeeza nti ennaku ze balina okunoonyezaamu akalulu ntono nnyo okusobola okutalaaga eggwanga lyonna. Ennongoosereza ezaakoleddwa Paalamenti zaggyeewo ekyokubanga abeesimbyewo kibakakatako okugenda buli disitulikiti. Okwongezaayo okwewandiisa kiteeberezebwa nti kyavudde mu kafubo akakiiko k'ebyokulonda ke baabaddemu n'ekibiina ekiri mu buyinza nga kyagala bongezeyo kibasobozese okubaako kye basalawo mu ttabamiruka w'ekibiina kyabwe. Kati tulina atuwa kiragiro mu engeri gye tutambuza puroguramu zaffe, naye tekitugaana kutula wansi ntogera netuteesa ne political parties tewali problem, naye nga decision ekola commission yokka. Ekibiina kya NRM kyayongeza ttabamiruka waakyo mu kirina okulondera agenda okukikwatira bendera, wadde ng'enkiiko z'ekibiina 2 olwa Seeke ne Neeke zaasalawo nti Pulezidenti Yoweri Museveni y'agenda okukwatira ekibiina bendera ate nga tavuganyiziddwa. Campaigns zitandika okukwajja okuva ng'ennaku z'omwezi 9 okutuuka November okutuuka ng'ennaku z'omwezi 10 omwezi ogwokubiri omwaka ogujja. Olunaku olunaakubiraho akalulu tujja tubategeeza. Kyokka okunoonya akalulu okubanga kwakuggwa ng'ennaku z'omwezi 10 kitegeeza nti okulonda kwakubaawo obutasukka ng'ennaku z'omwezi 15 omwezi ogwokubiri. Etteeka liri kakafu nnyo kyakalulu ka presidential, general parliamentary ne local government birina okubaawo mu nnaku ezisooka 3 mu nnaku 9 ekisembayo ekyobukulembeze bwa president. Ekyo tetuyinza kikyusa. Ekisanja kya Pulezidenti Yoweri Museveni kiggwako ku nkomerero y'omwezi ogwokutaano, kino nga kitegeeza nti okulonda kulina okubaawo obutasukka mwezi gwa 2. Akakiiko era kalangiridde nti abeesimbyewo basasula obukadde 20 okwewandiisa mu kifo ky'obukadde 8 n'abaka obukadde 3 mu kifo ky'emitwalo 2. Olwekyo etteeka eppya liba libasaba oba libawaliriza okunoonyayo obukadde 12 okujjooliriza omusolo gwo. Buli enkyukakyuka lwe zijja mu mateeka okujjako nga bagamba enkyukakyuka eno ejja kukola mu mwaka gwa 2021. Ekyo batera okukikola mu mateeka, naye bate bakyogedde enkyukakyuka ezo ziba zirina kugobererwa. Ssente ezisasulwa zikuŋŋaanyizibwa ekitongole ky'emisolo era nga zigenda butereevu mu kittavvu kya gavumenti. Akakiiko era kalabudde abeesimbyewo ku ky'okutondawo obubinja obukubibwa emiggo. Baatuweerezaako lipooti kyalina squadron eyiye yanamanye bw'anaabitebya. Ye yali mmeeya wa Kampala Alhaji Nassan Ntege Ssebaggala amaze n'atwalayo emikono egimusemba eri akakiiko k'ebyokulonda. Ssaabawandiisi wa NRM Kasule Lumumba alabiddwako mu mmotoka ye mu kakiiko k'ebyokulonda naye bannamawulire bwe bamwetoolodde alemedde mu mmotoka okutuusa lwafulumya ofiisi z'akakiiko nga talina gw'ayogedde naye. Jingo Francis, NTV ku ssaawa emu.